Kyaddaaki ekikopo kya Stanbic Uganda Cup kyakuddamu okutojjera mu bisaawe eby'enjawulo ku luzannya lwa ttiimu 64 n'emipiira 32. Eno yegenda okubeera sizoni ya Uganda Cup ey'omulundi ogwa 45 nga klabu zeetabamu era nga ku ttiimu 64 ezibadde mu kalulu ka leero 16 za liigi ya ku ntikko eya Star Times Uganda Premier League ate mu Big League ne Region wavuddeyo ttiimu 26. Wabadde ku mukolo ogw'okwongezaayo endagaano nga Stanbic Bank eteeka ssente mu kikopo kino, akulira eby'ekitunzi mu kampuni eno Sonia Kalamaji akakasizza bwe baganyuddwa mu bbanga lye bamaze nga bakolagana ne FUFA era bakwongera okuteeka ssente mu muzannyo gw'omupiira. Today on behalf of Stanbic, I must say we're really, really excited, very pleased to yet again partner with FUFA to bring you the Stanbic Uganda Cup. Sente eziweebwa omuwanguzi zongeddwamu okuva ku bukadde 9 okutuuka ku bukadde 12 era akulira ekibiina ekitwala omupiira mu ggwanga Engineer Moses Magogo wano w'asinzidde n'asuubiza okuvuganya okw'amaanyi. Kiri nti ffe tutunda ssanyu, tutunda kunyumirwa eri abawagizi baffe kubanga omuzannyo gw'omupiira nayo form of entertainment ate kikwata ku bantu ebintu ebisinga obbanyumira. Bwe tuwulira ba sponsors baffe nga bagamba nti baagala kukozesa passion y'omupiira okunyumirwa okwo abawagizi kwe bafuna, nabo ebigendererwa byabwe nga banka bigende mu maaso, nsuubira nti kiddamu mulamwa gwaffe. Bannantameggwa ba sizoni ewedde aba KCFC akalulu kabasudde ku Amka Bright Stars, Vipers Sports Club ya kuzannya Rushekere, Pida Black Angels ne Express FC, Mbarara City ne Maroons, Wakiso Giants ne Vision Football Club wamu n'emipiira emirala mingi era nga gyakuzannyibwa wakati w'ennaku z'omwezi 18 n'engabimu 8 omwezi guno. Awangula mu kikopo kino akiikirira Uganda mu mpaka za CAF Confederation Cup ng'omulundi guno KCFC ye yakyetabyemu oluvannyuma lw'okuwangula Vipers Sports Club goolo emu ku bwereere we baali e Bukedia. Eggulire lino lisakiddwa Boogere Muhammad Kura STV Agalina Waka.